Kidogo nga mutuuze mu Solosi e Busia kati atemeza mabega w'emiteyimbwa oluvannyuma lwa poliisi okumukwata ku biteeberezebwa nti yayokya mukyala we Judith Neerima olwejje lw'amazzi ku lusooka omwaka. Ono yataasiddwa ku balamu be ababadde beesomye okumugajambula olw'okutuusa obuvune ku muganda waabwe. Neerima abadde tannawona bulungi lukindo oluvannyuma lw'okulongoosebwa yayokebwa okuva mu kiwato okutuuka wansi mu bisambi era attottola bwe gwali. Kati nga ye teyafaayo n'akola kyatandika okunkuba nyanko nangwa mu bulago nkola ki okuntuga kati nange okwetaasa nemusamba teke nasamba teke namaani nagwa kuki ku mmeeza kwali fulasika kati fulasika nava ku mmeeza negwoti ku ntebe wansi kati naye kati nga weyasituka bwati nasituka ne fulasika najja naginkubisa mirundi egi nakuba enduulu ninga munzita olikunjokya akyali nemaani emugwako namugwako nansindika eri. Kidogo agamba nti mukyala we teyamwokya mu bugenderevu. Yakwata fulasika nemunjako fulasika neteeka kiba kiri kati ate oluvannyuma ye nansindika nenkuba fulasika eno nekolaki negwa. Aba famire ya Neerima nabo baliko bye boogedde ku mbeera ya muganda waabwe. Yamutwala mu bbaala okukomawo ali eyo nemalaaya okukomawo nga batandiika entalo kati n'asitula amazzi n'amuyuwako mu bifo by'ekyama yena yatogota paka bisambi byona ne mu bukazi bwona yena atogota awunya. Ebikolwa by'obutabanguko mu maka byeyongedde nnyo ensangi zino era nga minisitule y'ekikula ky'abantu mu kiseera kino eri mu kukola ekisoboka okulaba nga bikendeera sinakindi okugwerawo ddala.